waffe omulungi owa Delta TV tukwaniza nnyo ku lunaku luno olwa Sunday ku programu esi mwe tuli. Omuweereza wo Kasozi Samuel mbadde nkubuzeeko ko ku maaso mbadde ko mu kaholida akatono naye nkomyewo tweyongereyo mu maaso n'ebigenda mu nsi n'okwongera okuyigiriza. Webale nnyo okwenyweza ku TV ya feno njja kwebazanya awo bonna abagenzeeko mu masinzizo mu kaseera kano Uganda twetaaga nnyo essaala olw'okuba nti nno abantu essaawa eno embeera erabikanga esusse ku busobozi bw'omuntu. So mwebale nnyo abagenzeeko mu masinzizo Abakatuliki, Abaprotestant, Abalokole n'Abasovenisida abagenzeeyo ku lw'omukaaga mwebale dda okukola omulimu ogw'amaanyi. N'okweyongera okubiriza abantu nti bane COVID alabikanga ddala afuukidde ddala ekirwadde eky'amaanyi. Tugezeeko okwekuuma tetuwakana nnyo buno bulamu bwaffe. N'okwongera okubiriza abantu nti tuli mu biseera bya kalulu ebula ennaku 30 nga mu lumu oba omwezi gumu n'olunaku lumu tutuuke mu kalulu akawuka genda kugwa tusigale ne banneyiba baffe ne famiye zaffe n'abaana baffe. N'olwekyo bannange tuleme kuyombagana tuleme kubeera mu mpalana tetwewerera bannaffe kubatema. Eggwanga lino ffenna tulina okulibeeramu mu mirembe. So bannange saba tukuume obuntu bulamu. Olunaku olwaleero ngayo ngamye ntino tuli tusemberedde akalulu tugenda kuwatambulira nnyo ku bintu ebifaanagana naffe wano ng'akalulu abantu bye twetaaga tumanye bye mutasuubira nti nno mawanga amala byali bityo bye twagala okutulako naye nga nawane waffe bitufaananira ddala. Olwaleero tugenda okwogera koko ku bakulembeze ab'enjawulo abakyasinze okubeera abato oba mu kyasa ki okuvira ddala mu kyasa ekyabiri mu ekimu oba okuvira ddala mu mwaka gwa 2019 okutuuka kati tugenda kutunulako kubako tochi mu bakulembeze abakyasinze okuba abato kuba abantu bangi bazze babuuza nti banna omukulembeze omutodde asobola okufuga eggwanga olwaleero we tugenda okutambulira. Mu kanyomero kaffe akagaziyo okumanya kwo nabaddeko eyo ku ssomero erimu nga nkolako facilitation abaana ne bambuuza lwaki olusozi lw'enzo oli baluyita Mountain of the Moon. So ngenda kuyigirizaako tulabe lwaki olusozi lwaffe wano ku nsi yonna lwe lwaweebwa ekitiibwa ekyo ekyokubeera Mountain of the Moon oba olusozi lw'omwezi. Then mu byewuunyisa ngenda kutuusaako ko akatawuni akamu mu ggwanga lya Amerika mu kitundu eky'Alaska nga obudde bwaziba nga kijja kuba twalina ennaku 6 nga tebuzzeemu kukya. Ebintu bino gye biri mu nsi muno bwe tubeera wano ewaffe nga tulaba omusana essaawa 2:00 tetumanya nti no waliyo ebitundu eby'enjawulo. Ngenda kutuusaako akatundu ako mu kanyomero kaffe ak'ebyewuunyisa. Katweyongereyo nnyo katweyongereyo ku mulamwa gwaffe ne gazi y'okumanya kwo naye okusooka kantwaleko omukisa guno okutumira bonna ababala ba Delta TV programu esimu etuli abasubscribinga ku Facebook yaffe nabo bonna b'ensanga eyo ne muŋŋamba yogera ku kino yogera ku kino mwebale nnyo okukola Delta TV nja kutumirako mukyaki amaani ku kyalo kye waffe mulungi omu mukyala Sekiganda ne mwami Sekiganda mulaba nnyo programu eno mweyongere nnyo okulaba ate n'okugigoberera mumpa nnyo comments ku biki ebivudde muki mu show zaffe zino mwebalire ddala mwebale omulimu ogwo. Omulayi wa Delta TV olusozi lw'enzooli luli mu nsi yaffe eno olusangibwa mu kitundu ekya Western wakati wa Lake Edward ne Lake Albert era luli ku nsalo wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Congo Kinshasa. Olusozi luno base oba entobo yalwo wansi kwe lutudde obugazi eriko kilomita esukka 50 so nga ate obuwanvu okuva ku Albert okutuuka ku Lake Edward luli mu kilomitas nga 13 obuwanvu. So lwe lusozi olwo olusozi luno mu nsi yonna lwe lumanyikiddwako okubeera nga Mountain of the Moon oba olusozi olw'oku mwezi atuyiza omwezi nagwo guliko ensozi era nja kujambalagekoko ku lusozi olusinga obuwanvu ku mwezi naye olusozi lwaffe wano lw'enzoyi lwe baawa ekitiibwa ekyo okubeera Mountain of the Moon kyava ku ki era ani yaluwa erinnya lino. Okuva edda nedda Roman Empire ng'ekyafuga ensi yonna efuga Egypt ebitundu awo wonna Yesu waazaalibwa Roman Empire nga yefuga omugga Nayiro gwalabibwanga nnyo mu Egypt kuba Roman Empire yali yefugawo. So kaakati Abaguliiki abaali abagezi n'Abaroomu baatandika okunoonyereza Nayiro gy'eva. So kaakati we gwatuuka mwaka wakati w'omwaka ogw'ekikumi ne 17 AD
nga Yesu yakamaa okufa emyaka nga 10 awo ana mu ebiri. So omuguri kyomu bali bamuita Diogenes yali muta musubuzi. Yaddayo n'abagamba nti natambudde n'engoberera omugga Nayiro n'entuuka gye guva. Tinaye gye guva waliyo olusozi olunene bazita ranges oluliko emitwe mingi ng'osozi nokwe kuva omugga Nayiro. Nga naye abantu wa mu kitundu omwo be nasanzeyo baluyita olusozi olw'omwezi oba Mountain of the Moon olw'okuba luliko omuzira mungi. So ekyo kyaga. So we yakyogera eyali omukulembeze wa Egypt bali bamuyita Claudius. Ptolemy wa Alexandria ya Egypt natandika okuba mapu eya Africa ngavirire ku Egypt natekamu ebitundu ebyo okukira wansi nga mu Sudan natekayo olusozi lwe bayita Mountain of the Moon nga Diogenes we yamugamba. So lwenzo oli okuva mu 15 AD emyaka jigenanga kumpi mu 12 ka lwatandika okumanyikibwa nga Mountain of the Moon olw'okuba nti no kyasuubirwa olusozi oyo kwe kuva ensibuko yaki y'omugga Nayiro ng'omugogo gusibuka mu peaks oba emitwe gy'ensozi gino egiriko omuziro omungi so kwe kumanyikibwa nga Mountain of the Moon. Era ku nsi kuno lwe luyina tayite ya Mountain of the Moon era lutuyambye nnyo tuleetera abalambuzi bangi olw'okuba ekitiibwa ekyo ekyaluwewa mu mwaka ogwa 15 AD Yesu nga yakamala okufa AD 32 awo. Olusozi luno olwo ne lulyoka lutimibwa nga bakayita emyaka nga 12 gyokka. So olusozi lwenzo oli Mountain of the Moon. So abambuzza ekibuuzo ekyo mufunye okuddibwamuko lwaki luyitibwa Mountain of the Moon. Mu kanyomero kafa ak'ebyewuunyisa omuwa wa Delta TV waliyo kirowoozezaako nti ku nsi kuno waliyo ekitundu ku nsi kuno nga kisobola okumala ennaku 6 nga obudde buzibye buzibi. Ennaku 6 nga teri musana nzikiza yeekutte. Akatundu ke bayita Barrow kakatundu kano kasangibwa mu kitundu ekya Alaska oba state ya Alaska abamanyi gwanga lya America oba United States of America. Waguru wa Canada waliyo state ye ya Alaska state ya America. So akatundu akasingirayo ddala era okalaba bulungi ku mapu yafa bakayita Barrow. Akatundu kano bakayita Northern Most Part. Bakasinga okubeera mu North. Nga planeti yaffe bweyimiridde tulinako North Pole ne South Pole. Tinga bwenkoze omukono guno eno yonna North Pole eno South Pole. So akatundu ako weemu ku bitundu ebisinga okubeera mu North. Akatundu ako kaakoma okufuna omusana ng'ennaku z'omwezi 15 ogw'ekkumi n'ogumu omwaka guno. Ti America baba bakamala okulonda ng'ennaku z'omwezi 15 enjuba yagwa chebaita sunset ngenjuba wane waffe bwegwa sawe mu kitundu ne tujirengera ngegwa mu katundu kane enjuba yagwa sawa musanvu ezemisana neddakiika 3 enjuba bwe yagwa okuvolo nakakate sawe eno tebaddanga kufuna ku musana wabula nzikiza yokka okujjako okufuna obumuko obutono bachi reflection nga wono ofuna ko kala akatono nnyo nolengera nti kakali nga wono okube torch mu kizimbo oli nalengera ku ka light ke torch so bwe bafunako kobuto. So akatundu kano kaakoma okufuna omusana nga 15 gwe 11 kagenda kuddamu okufuna omusana oba enjuba okuddamu okulabika nge yaffe bwevaayo ku makya kajja kuddamu okufuna omusana ngenda kuzo omwezi 23 January nga ne Joe Biden amaze okulayira zenna ku 6 nga tebafuna ku musana. Kiki ekireetera ekitundu kino okuba tekisobola okumala ennaku ezo zonna nga bali mu nzikiza yokka. Akatundu kano akabbalo ke nkugambye ke kali ensi yaffe wotuna kye bayita Earth's rotation oba ensi okwetooloola yeetooloola ng'eri ku mpagi emanyikiddwa nga poles. So ensi mu kwetooloola ejja ne yeetooloola n'etuuka ekiseera n'eteekayo face emu n'etunuulira enjuba. Ate face nda anete tunulira njuba. So kati ensi mu kwetooloola teri situate nga omukono gwange bw'ogulaba wabula bakiyita Earth's tilt nti yesigamyemuko. So yesigamyemu poles zayo ziri ku degrees 23 ku degrees 25 ifo ky'okubeera straight bweti ekutabamu bweti oba bweti. So kati mu kwetooloola ekitundu ekimu we kiba kye kitunulidde njuba ekyensi
nga wono etoloze mupiro kugwetoloze torch ekitundu ekitatunuide njuba kibera ne winter era ekyo kyekireeta seasonies nolaba nti bano bali mu winter ate ndo tuli mu kasana kati ekitundu ate ekibadde mu winter wekijja ne kitunuulira enjuba side ene kitabadde mu winter ekibadde mu kasana ate nakyo ne kifuna winter so kakati akatundu kano ewe kituukanga enjuba evudde ku equator nedda ku tropic of Capricorn abamanyi geography era inyene eri wansi nga eyita mu South Africa enjuba ebeera wansi ate nga akatundu kano kali waggulu so kakati amanyi g'enjuba tegasobola kutuuka mu katundu kano ne basobola okulaba enjuba so enjuba ebeera bakiyita below the horizon nga bolaba ewaffe nti saawa emu enjuba eba egudde ekitegeeza ebeere se wansi nga light oba ekitanga okuva mu njuba tekitutuukako so bwekityo bwe kiri so kano akatundu ko kabeera n'obudde obw'ekiro okumanya ennaku nkaaga mu kaaga olw'okuba nti enjuba eba wala ng'esiikirizibwa amaanyi gayo tegatuuka mu katundu ka so ne babeera n'enzikiza okumanya ennaku nkaaga mu kaaga so si katundu kano kokka n'ebitundu ebya Norway ebitundu nga Hammerfest Narvik ebitundu ebyo byonna bibeera n'obudde obw'ekiro bungi nnyo naddala mu biseera bya winter nga tebafunira ddala ku kasana so kyewuunyisa nnyo nti wano ffe tuba tufuna akasana essaawa 24 eri kijja kuba twalira ennaku nkaaga mu mukaaga nga tebalabye ku kasana so byebimu ku byewuunyisa njagadde okutegeezaako akatundu ke bayita baro akatundu kano era we bituuka kati okuva ennaku z'omwezi 15 bagula amakerenda agasobola okuba wa vitamini D olw'okuba tebagenda kudda kuwota ku musana so makerenda ago ge bamira ne gaba wa vitamini D oba si ekyo okufunako nga light baziyita happy bulbs oba happy lights wawo bulbs ebagula nga zisobola okwaka nezikola ng'enjuba so we batyo webasobola okubeerawo ne basobola okuba nga bafunako konga ku light so ke katundu ako kenjagadde okutegeezaako kulikayo nnyo mu kanyumeyo kafaaka ak'ebyewuunyisa so mwongere okutegeeza abantu webiri wano ewaffe ate walala si webiri fena akasana katwokya abala tebalabira ddala kasana yensi bwetyo n'ebyewuunyisa katugende ku mulamwa gwaffe ogwaleero gwe nakuganye gwe tugenda okwogerako kyolwokuba tusemberedde okulonda njagala abantu eyongera okumanya tugende okuwakana eyo mu bitundu byaffe gye tubeera nti aa omukulembeze ow'emyaka bweyi tasobola kufuga ate owaagi tasobola kufuga ngati si tulinako okumanya ku nsi bw'ebadde essaawa ya leero Uganda tuli mu kalulu bakandidate mwamanya abeesimbyewo banoonya akalulu kuliko President Museveni emyaka egigenzeeko ne kubeerako ate n'abato nga Katumba asinga okunyumira ennyo abantu ti emyaka mito nnyo naye njagala mbakubire mu ttooki mu nsi yonna bakulembeza ekyabafuzeeko ku nsi ku myaka emito na biki bye baakola biki ebyabalema okusinza ku mawanga ag'enjawulo ge ngenda okutunuzaamu olw'obudde obutono bwe tulina bwe tutunuulira ekyasa okuva 19 okutuuka kati we tuli omukulembeza akyasinze okufuga ensi nga muto nnyo era mu likodi nga yakyalimu pulezidenti ng'oggyeko bano nti nno yajjanga kabaka yajjanga naye pulezidenti tukitegeeya kintu wa pulezidenti nti executive nga yayina obuyinza nga bulaba pulezidenti Museveni amanyikiddwako nga Jean Claude Dwavela oba amanyikiddwa nga Baby Dog oba pa so Jean Claude Dwavela omukulembeze ono yali mu ggwanga erimanyikiddwako nga Haiti eggwanga lya Haiti nga bweriraba ku lutimbe lwa FAO lisangibwa mu wakati wa North America continent oba erimu zi America zi USA Mexico ne South America so lisangibwa wakati mu bizinga ebimanyikiddwa nga Caribbean Islands oba emanyikiddwa nga Caribbean Sea mu nyanja ya Caribbean yewasangibwa ekizinga kino ekimanyikiddwa nga Haiti kizinga kino kiri ku lizinga eddene erimanyikiddwa nga Hispaniola so kakati bakyawulamu wakati so ensi eri ku mukono ogwa kkono emanyikiddwa nga Haiti ekizinga ekyo so ekizinga kino okuwaako akatono nti kyali kifugibwa nnyo Abafalansa mu myaka egyo gye baakolonayizingiramu amawanga gaffe era kyafuna independence mwaka gwa 1804 so ne kifuna independence ne abantu baayo ababulijjo ne batandika okwefuga okuva ku Bufalansa so kakati we gutuuka mu mwaka gwa 1909 mu mwaka gwa 1907 mugumu Haiti eyali omukulembeze waalyo eggwanga lino yali amanyikiddwako nga Francois Dwavela yali yateekawo kye bayita Dwavelia dynasty
chechintu okubanga obukulembeze buva mu family emu ngabola ba mu North Korea so ye dynasty soka kati Duavera dynasty yatandikira ku Francois Duavera yafuge gwanga lino namala nafa mwaka gwa 1700 kati bwafa olokuwa nti dynasty yali efuga oba family yali efuga mutabani we namudira mu bukulembeze ku myaka 19 gye yafugira kensi era mu mwaka gwensa omugumu we yakwata obukulembeze n'alyoka afuuka omukulembeze akyasinze obuto okuva mu kyase okuva mu lukumi mu lwenda okutuuka kati ngojeeka abaliwo kabafuga abato myaka gyedda naye nga bafuganga nga bakabaka naye ono nga pulezidenti n'atwala likodi okubeera omukulembeze aki kuva 1700 n'afuga eggwanga lino okutuuka 86 soka kati njaga tutuleko mukulembeze ono tulabe wabanga yali wa myaka 19 kitegeeza yali muto nnyo ku Katumba naye n'asobola okufuga eggwanga okuva 1700 okutuuka 86 kitegeeza nti Katumba asobola okufuga eggwanga naye kye twaga okutunula mutulabe biki bye yagezaako okwana biki ebyagaana. So Duavera Jeanne Claude wakwata obukulembeze yateekebwa ku 1700 nga wenkugambye tinaye ye ng'omwana yali simwetegefu kukwata bukulembeze obwo tiyali mwana buno obuzannyirira nga omanyi taata we pulezidenti yali alina omwana omu omulenzi ng'ekyejo kingi so mwana yasooka n'agaana okwata obukulembeze n'agamba kambu we sisita wange yali amanyikiddwako nga Denis Duavera kuba ye yali mukuluko sista we ne bagaana nti gwe olina okwata obukulembeze naga kale kambulekere maama artist Simeon Duavera yakwata obukulembeze ne kigaana so yali teyetegese kwata bukulembeze olw'emyaka emito paka lwe yakkiriza n'afuuka omukulembeze mu 1700 so wafuuka omukulembeze yayagala ateekewo enkyukakyuka ze njagala abantu balabe koko kubimu kubye yateekawo enkyukakyuka mu myaka gyegyo tekye yasooka yakendeeza ku bwannakyemalira kitaawe gwe mugambyeko Francois Duavera bwe yali afuga eggwanga lino erya Haiti. Ti Francois Duavera yali eggwanga erya Haiti nga bamemba oba abamuvuganya nga bw'olaba nti President Museveni alina baamuliya ati baani bonna abasinga yabasindika mu ekizayiro abalala abaasigala yabatta. So yali taliika amuvuganya neyeerangirira okubeera President for life nga yafuga paka lwalifa. So kaine mutabani we ne bamuteekako nga President for life nga adda mu kyakirawe naye ye bwe yakwata obukulembeze yagambe eggwanga ngenda kuliteeka ku kye yayita road to democratization eggwanga lifune democracy ku myaka egyo emito era olwakwata obukulembeze najjawo gye bayitanga death squad ekibinja ekyali kikolera kitaawo okutemula aba opposition n'akijjawo so eyo yali nkyukakyuka. Tiamakule abakulembeze bangi babera n'ebibinja ebyo ebibakolera gye bayita data game so n'omwana yakijjawo ku myaka gyegyo 19 bw'amala okukijjawo n'addira kye bayita strict censorship oba empapula z'amawulire ne media zaffe zino nga TV radio station obutaba na dembe ku mulembe gwa kitaawe tekyali ky'amaanyi nnyo nga empapula z'amawulire tesobola kuwandiika nga n'omuntu tosobola kwogera byabufuzi ne mu nju yo ng'abantu batya okwogera omwana ono yata eddembe eri abantu ne babeerako n'eddembe radio station ezibeera nga zitandika okukola n'empapula z'amawulire so ye yali emu ku achievement y'omwana ono n'amala n'ayongerako ng'ogyeko ekyo n'amala n'aba opposition ne bafunako ku ddembe ku mulembe gwe so ye Jeanne Claude Duavera ku myaka 19 so kyenjagala abantu balabe nti nno si myaka wabula omuntu aba alina idea asobola okufuga eggwanga saga kino tukiwakaniremu nkibalaze nti myaka 19 omukulembeze akyasinze okufuga nga pulezidenti gye yafugirako eggwanga kati omwana ono waamala okuteekayo ebyo byonna n'amala n'ateezaako n'ebyenfuna n'ateeza n'enkwatagana wakati w'eggwanga eryo erya Haiti n'eggwanga erya America oba United States of America ti America ye super power so yali eyina embiranye ennene ne kitaawe w'omwana ono naye ono mutabani we we yajja ku myaka 19 n'ateeza enkolagana era gavumenti ya Jimmy Carter yatandika okumuwa obuyambi wetandika okumuwa obuyambi ne ya Ronald Reagan weyajja mu bukulembeze ne mwongera obuyambi n'okumuprotectinga ti olw'okuba omwana ono yali awakanya enkola eya socialism eya Russia so America yamwagala nnyo so era bamutendeeza olw'okuba nti yasaawo enkolagana eyo n'eggwanga lya America so bye bimu ku mwana ono bye yatuukako kko kati ng'ogyeko ebyo nti ayina ebyagaana ku myaka egyo nti mu Haiti eggwanga lino
lyagenda nerifuna ekizibu ekyobuli bwenguzi. Nti obuli bwenguzi okuvira da ku taata wa Jean Cloud Dwavera, taata ye Francois, abantu abaali mu government era bamemba ba family oba Dwavera ya Dina stage yali ataddewo, family yali efuga n'emikwano bebali nga abalamuzi, bebali nga mu cabinet nga naye babbi bazibu. So kati omwana ono we yakwata obukulembeze kye yakola olw'okuba muto, yajja abakadde bonna mu cabinet n'ateekawo abato. Abalamuzi bonna abaali abakadde n'abagoba n'ateekawo abato. Abamu ku boofiisi abaali bali enguzi n'abajja mu bukulembeze n'atereza ku ggwanga. Naye ate we yamala okunyweza obukulembeze okuva nsanvu mu gumu, n'amala ate naye n'alyoka yeenyigira mu bubbi obutagambika mu ggwanga lyaki lya Haiti. Nti ekimu ku byewuunyisa nti mu mwaka gw'ekinaana 1988 yatuuka okuwasa mukyala we gwe yafuna Michelo Baneti, embaga eyo yakozesa ssente za gavumenti yatwala miliyoni dollars 2 mbaga muzaawano zezinza okubeera mu biliyoni nga musanvu, biliyoni musanvu nezigenda mu mbaga. So olwo atandise okwonooneka omwana ono, bw'avaawo n'atandika okuyiganya abamufuganya. Omwana ono n'atandika okuwa malaka eddembe ly'obu, so government nejanga ekyankana. So obwegugungo ne bulyoka butandika yetuukira myaka gy'ekinaana. Kati n'ekizibu ekyakye yasanga oba challenge yafuna nti nno wajja mu mwaka gw'ensanvu mu esatu ne wagawo kye bayita African Swine Flu oba fever, omusujja ogwo ogw'embizzi, nti gwaleetera America, ekitongole kya America eky'ebyobulimi ne kigenda mu ggwanga lino ne batandika kampeyini y'okutta embizzi zonna mu ggwanga lya Haiti. Kati kino kyanyiga nnyo abalimi aba abalunzi abaali balunda embizzi mu byalo, nti embizzi zonna baazita ate mwe baali bajja ssente. So kati kyaleeta obwavu n'emiwendo negyeyongera mu ggwanga egy'ebintu. So gavumenti yeno etandika okubeera ki nga tekyali popular mu bantu. So nekivaako obwegugungo. We tutuukira mwaka gwa 1985 abantu bangi beekalakaasa mu bitundu eby'omu South, ebibuga nga Las Cayes, ebibuga nga Cape Haitian ne Guyanavis. So abantu batandika okwekalakaasa mu bibuga ebyo nga bakoye obukulembeze bw'omwana ono, era ne wamala America President Reagan n'amuforcinga okuva ku bukulembeze n'aresigning. So Haiti omwana ono obukulembeze bwe webutyo bwe bwagenda, ti mu mwaka gwa 1986 okwekalakaasa kwamujja mu bukulembeze n'alyoka dinosaur n'eryoka ekoma n'alyoka dusibwa n'atwalibwa mu Bufalansa. So omwana oyo yakomya obukulembeze bwe. So mu mwaka mu kisanja kye ky'omwana njaga okwongera okubalaga ku bukulembeze obw'abaana abato bwe bubadde mu mawanga ag'enjawulo, nti Papa John Paulo yakyalako mu ggwanga lino erya Haiti mu mwaka gwa 1983. Tinaye we yatuuka eri embeera gye yalabamu obwafu obwali bunyiga abantu oluvannyuma lw'obubbi okubba ssente okwali mu ggwanga lya Haiti, ogatteko kye nkugambyeko nti nno swine fever omusujja gw'embizi n'emiwendo okweyongera. Papa John Paulo yalaba obwavu obutagambika n'alaba abantu abasinga okubanga balumu abali mu mbeera embi, era n'agamba nti something must be done, oba there must be change, walina okubeerawo enkyukakyuka mu ggwanga lino. N'ayita abagagga, n'ayita abasomi bakole ekyamaanyi okusobola okukyusa ki ensi. So kati obukulembeze bwe ne bujja nga buli mu buzibu obw'amaanyi okutuuka obukulembeze bwe bwawambibwa abeekalakaasa. Jean Cloud ono okuwako k'ebimu ebitonotono njaga okutunuzaako ne kubakulembeze abalala, nti we yaviira ku bukulembeze kibalirirwa nti okusinza ku bayita Global Corruption Report mu mwaka gwa 2000 yalaga nti we yaviira ku bukulembeze yali waakusatu ku bakulembeze abasinza okubba amawanga gaabwe, nga yali akulemberwa Slobodan Milosevic owa Bosnia, twajogerako ko wano Bosnia, ne kuddibwako Alberto Fujimori. Ona Alberto Fujimori Kenya yali mukulembeze nga yali yazaalibwa mu Japan, naye najja n'afuga eggwanga lyaki lya Peru. Soka akati kwe kwali kudira ne Jean Cloud Dwavera. Soka ati omwana ono kibanya nti wakati wa milioni dollars ebisatu ku lunaana yali yaziteeka mawanga ag'enjawulo okusenga mu Switzerland. So muzaawano ziza kubeeranga kumpi mu bilioni ng'enkumi bbiri mu bina zonna omwana ono yazibba ligwanga ya Switzerland. Era we baamala omuza mwaka gwa 2011 ne bamugulako emisango gy'obubbi, gavumenti neyeyagala okusaba
banka za Switzerland okuza sente ezo naye banka za Switzerland zikigana ti okuja honga omazo mugula ke misango nja kuja omumba tegeza ko kijja kitya busobozi kya manga bigasobola okolo okuja yo sente abakulembeze ze babbie kuba banji bugambe sente regime sizi nja kubala gachi bukwa kuizo kyo buliwo lwachi manga ga tegasobola kuta sente ezo so ne sente zino bale mu okuzita so ye mukulembeze Fujimori no ye mukulembeze Jean Cloud Akyasinze okufuga ensi nga mwana muto. Katugenda ko mbulango wa kama baffe tukomeyo tutunuleka ate abalaba ngenda kutunza mu Afrika wano wenyini walaba kulembeza abadde abata abafuzeeko wano mu Afrika.